mukukusaniza wasamira ki nasamira lukwata lukwata jembe kubanga tulina lukwata basatu lukwata jembe lukwata rubale lukwata ekidandi. Sofia Namatovu omutuuze we Buikwe asangiddwa ku kyalo kikoza mu kazi gw'abadanyagira abantu nga yeeyita omusawo omu Tanzania akola ku ndwadde n'ebizibu ebitali bimu ebibadde ku kapande akamulanga. Abamu ku basawo abamukutte okubadde jjajja Kaliisa Sseruyange, Ssaalongo Nnumetekamwa wamu ne Batale Ssempijja bategeeza Bukedde TV nti beefudde abalina omwana eyabula gwe babadde baagala okumanya ebimukwatako nti naye bagenze okulaba nga byakola byakatemba kwe kumugombamu obwala n'atalaba ku poliisi yaabwe eri ku kitebe kya disitulikiti wakati mu kulwanagana n'abatuuze ababadde baagala okumugajambula. Namatovu yasangiddwa n'ennamba z'emmotoka ez'enjawulo wamu n'ebintu ebikozesebwa abasamize kyokka bwe yabuuziddwa ku bikwata ku busamize bwe yasoose n'atamwatamwa naye oluvannyuma kwe kukkiriza nga bw'abadde afera abantu asobole okweyimirizaawo kuba nebyabadde akozesa okuli endege ensaasi n'embugo nti yali yabigula mu katale k'abali ku ddembe. Abadaama abagisu buli ggwanga likumanyi wano nga lubaale lubaale nga si kirala nga lubaale alinnya ku mutwe lukwata era nga atula butuuzi omwo mu nsuwa nga bw'annyonnyodde bwegamba nze akakadde nkamuwa n'oyiwamu omusaayi bubijja. Ssentebe w'abasawo b'ekinnansi mu disitulikiti ya Mukono Ssaalongo Male ebyekwaso alabudde nga bwe batagenda kuttira ku muntu liiso eyeerimbika mu mulimu gwabwe kuba abantu ng'abo be baviirako ebikolwa eby'obutemu ng'okusaddaaka abaana era n'ategeeza nga Namatovu bw'agenda okutwalibwa ku poliisi avunaanibwe ogw'okweyita kyatale. Badru Kyewalyanga yakusakidde gule lino ku Rabukedde TV.